Omubaka wa Ikempe North Honorable Ssegilinya Muhammadi hono obulumi bwayitamu bunji nnyo ddala era ng'atandise okuvunda. Ate yo poliisi ekutte abavubuka 5-8 hinga bano hebasanze ennebisi. Ate ye Reverend Faaza hono nno poliisi emutaddeko gwabutemu era nga bamunoonya. Ono nno omwami ono yalabikirako ate mu kunoonya obululu era munnakibiina kya Nuupu nnyonnyo ddala ssaako n'okuba nga ayagala nnyo Robert Kyagulanyi Ssentamu era nga mbigambo ebisinga byayogera ayagala nnyo enkyukakyuka mu Uganda. Enkwaniza ku ATS mukwano gwange kansubire nti oli bulungi era gyewakedde onnaku olwaleero okuba ng'ogikwasako engalo mukwano kansubire nti gyekutambulira ddala ddala obulungi nnyo. Mukama Katonda yeebale abatukuumidde ate n'abakuba ng'osubscribing ayengera kusaba ddiyo subscribing oteekeko ne ka notification bell obeere nga mukwano ofuna notifications buli we nteekayo video empya. Naawe ya subscribing edda mukwano gwange tusimira ddala ddala tojjango kwalina comment mbangina kusaba teeraho gireka wali mu comment section kubanga kiba kirungi ate munange ne tumanya endowooza zammwe. Nawe hate nga sharinga mukwano gwange tusimira ddala ddala tojjango uko video jiweleiki hate tweyongereyo. Polisi yakoze ekikwekweto mu bitundu by'e Kampala ebyenjawulo n'ekwata abantu 5-8 hinga bano bakuumibwa kato police station. Emisango gibavunaanibwa gwa kubba abantu mu bitundu by'e Bunnamwaya, Salamba ne Masajja. Abakwatiddwa basangiddwa n'amajambiya, obwambe, esako n'ennyondo hinga bano bye babadde nga bakozesa mu kubba abantu era nga wenjogera essaawa ino ate bali ku polisi kato basobole okuba ng'ate babitebya. Ate yoyo nga tuvuddeyo byo eby'omubaka wa Ikempe North Honorable Ssegilinya Muhammadi si byakugwa kati olunaku regulo yabadde mu kkooti ku nkola eya zoomu n'alaga ekigere kye nga kivunda era nga kino kyava ku kutulugunyizibwa kwe bayisibwamu mu kkomera. Ono bamutaddeko omusango omulala ogw'okukunga abantu okukola efujjo ng'ayita ku peji eya Facebook. Omulamuzi yamusindisa ekigo prison mpaka ng'ennaku z'omwezi 29 omwezi ogujja wagenda okuba nga teyakomawo mu kkooti asobole okubanga omusango gwe guwulirwa ssaako n'okubanga ate afuna beiro. Ate yo hinga tuvuddeyo yate Reverend Faaza omwami amanyiddwa nga Richard Mugisha ono nno bamutaddeko omusango gw'obutemu gwe bamulanga okutta ye Cheyune Richard. Abatuze bamusanga nga abba emmotoka ye mu maka ga Reverend ono. Omuvubuka ono yafiira mu kkomera nabaleeterako okwo ku mawulire ago ago omuvubuka yafiiridde mu kkomera era ng'ono yeetuga bwetuzisako n'omulala nga yafa bamuddusa mu ddwaliro. Naye ate yo poliisi egamba nti Reverend Faaza ono alabika ayina omukono mu nfa y'omuvubuka oyo era omuvubuka ono bamusanga abba mmotoka mu maka ga Reverend Faaza ono. Abatuze batokwekwe kubira endulu polisi nejja ate nemukwata naye we yatuka mu kkomera yafa kworo na kurenyini hono nga yetuga bwetuzi ate nga yo mulala yafa nga bamuddusa mu ddwaliro. Ye ate polisi omusange gutadde ku Faaza ono yali nannyini mmotoka ate ngera n'amaka emmotoka mwe yali eggaali gage. So emuwandiikidde ekibaluwa kye bakuntumye era nga yeetaagibwa ku polisi mu bunnambiro asobole okuba ng'abitebya era nga bagamba nti y'omu ku abo ate abeenyigira mu kikolwa eky'okubanga atta abavubuka abo ababiri omu eyeetuga ssaako n'oli eyafa nga bamutwala mu ddwaliro. Ate osakula vidiyo eyo mba ngenda kubanga ate njikuteerako ku nkomerero ya vidiyo n'osobola okulaba ate story gye yatandikira. Naye nga byebya biriwo bamikwano era wenjogera ssaawa ino Reverend Faaza ono bamunoonya era ng'omusango gwe bamutaddeko gwabutemu. Omwami ono munnakibiina kya Nuupu nnyonnyo era nga ayagala nnyo Honorable Kyagulanyi Ssentamu ate ng'era ne mu biseera by'okunoonya obululu yali omu ku abo abaalinga babunoonya era mu bigambo bye ebiseera ebisinga abaayogera okubiriza nnyo abantu okuba nga abaagala nnyo enkyukakyuka okuba nga beenyigira ate mu kola ebintu ebigenda okuba nga bitwala Uganda mu maaso. Nze kamba si buli wanate tusisinkane mu vidiyo enaabeerezeeko amanyi asigadeze esihe era nga ku adresi kuwali.